Emyaka gyayita Aliya yali mu mbeera mbi ng'asiiba mu nnaku nakwekubagiza. Olunaku lumu baayomba nnyo ne mukulu Kasimu ekyavaamu n'amukuba oluyi. Awo Aliya yalaba nga kisusse. Ekiro ekyo Aliya yasiba engoye era n'adduka mu maka gano. Yali talina waakudda era yadda ku street, anti nga tasobola kudda wa bazadde be nga bajja kumuzzaayo ewa mukulu Kasimu. Era yasulanga wansi w'entindo n'atandika obulamu bwa street. Ennaku ezimu abantu baamuwanga ku mmere, olumu n'asula enjala. Engoye ze yazitunda afune ekyokulya, era engoye ze yasigaza zaayulika n'atandika okutambulira mu ngoye ez'ebituli. Naye mu mutima gwe yali mumativu ng'agamba kino kisingako okubeera mu maka ga mukulu Kasimu. Yatandika osabiriza ku kkubo. Olunaku lumu yali mu kasasiro wa restaurant emu ennene